Abawabi ba government ne bannamateeka babateeberezebwa okutemula Meja Muhammad Kiggundu basibye mu kafubo n'abasirikale ba poliisi nga beekenneenya obujulizi government bwereese okuluma abantu omunaana okuli Sheikh Yamwanje, Burhan Baliyejusa, Buyondo Muhammad Abdulwahab Sendegeya, Yusuf Nyanzi, Jibril Kalyango, Musa Sechindi ne Nuruddin Rutaya amanyiddwa nga Ibrahim Semwanga abakwatibwa mu musango guno. Era we tuzze tulaba ebintu eby'enjawulo okugeza emmundu gye bakozesa amasasi ag'enjawulo CDs obw'enjawulo tulabye ku mmotoka Kiggundu gye yalimu engoye ze yalimu n'ebifaananyi eby'enjawulo. Geoffrey Triamusiima munnamateeka okuva mu Wamerian Company Advocates agamba nti bekenneenyeza obumu ku bujulizi gavumenti bw'erina omuli emmondo amasasi emmotoka n'engoye omugenzi yali ayambadde nga tewali kiraga nti abantu be baakwata baaliko mu kifo Kiggundu we yatemulirwa. Olwo layini ntono nnyo okugamba nti bituufu naye era byakutula nsi ne bakiransi baffe ekisooka tewali kiraga nti bakiransi baffe baali mu kitundu ekyo olunaku lwe baakubira. Tewali kya kujja ko of course statement ez'enjawulo eziliko ez'abantu ab'enjawulo naye nga tewali ate ne kino kikulu that abakransi bafa abasinga abamu balina mukomera. Omusango guno gugenda kutandika okuwulirwa mu mwezi ogwa December. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.